Emyezi ebiri egiwedde abantu 18 abagambibwa okubuzibwa ebitongole ebikuuma ddembe nga bayita mu famire zaabwe kona ab'oluganda baggulawo omusango mu kkooti enkulu ewozesa emisango gy'engasi mu Kampala nga basaba kkooti eragire gavumenti okumanya amayitire g'abantu bano. Mu kuwaba omusango guno baagugula ku Ssaabawolereza wa gavumenti mu kkooti ekubirizibwa omulamuzi Esther Nambayo. Wabula Ssaabawolereza wa gavumenti mu kubaanukula ategeezezza ng'abantu 9 ku 18 abasabibwa bwe batamanyi mayitire gaabwe. Kino akinnyonnyodde mu birayiro ebireeteddwa mu kkooti ebikubiddwa omusirikale wa poliisi Ntambu Joero okuva mu kitongole kya CMY Paul Ajara Mukungu, omusirikale wa UPDF wamu ne Naluzo Rashid ng'ono omusirikale wa poliisi okuva e Katwe. Mu birayiro bino bano bategeezezza kkooti nga ewatali bujulizi bulaga nti bano baagombwamu owala ebitongole ebikuuma ddembe era nti ne John Bosco Kibalama ayogerwako takwatibwangako era nga tali mu mikono gya gavumenti. Mubayala abategeezeddwa nti tebamanyiddwa mayitire gaabwe mwe muli Lukwago Martin na Lumoso Vincent Kanata Muhammad wamu ne Sempijja Yuda. Abala kuliko Mugumya Arafat Wangola Dennis Sesazi Isma Mubiru Hassan Baguma Joseph wamu ne Zimula Daniel nga bano ofiisi ya gavumenti yategeezezza nti tebamanyi mayitire gaabwe era nga tewali kuwaba konna kwali kutwaliddwa ku poliisi oba palamenti ng'ab'enganda zaabwe bagamba. Amu kubenganda z'abantu abagambibwa okubuzibwawo sirematibu n'okwanukula okuvudde mu ofiisi ya Ssaabawolereza wa gavumenti. Taladdamulira nyinza okuvale batwala ddamulira okumujja ku dduuka lye wa kisekka siddangamu kumulaba mbadde nna n'essuubi nti bagenda kumutubulya nti waali naye batuzeemu ebyo batuzeemu bitumazeemu n'amaanyi nti kati essuubi nze limpedde. Yoza tebaliyo naye kuba nze mbadde nze nga magenda kuŋŋamba nti oba bamuziika wali ekyo kimpesa naye kati saawa zino batubatiza erinnya eri abannamwandu abaziika empewo kubanga musajja oyo yasoma bba wange naye kati atagambye tamuyina naye asaasire famili za tasobola olaman amanya nze kiganda kyali sindi muganda wa John Damulira. Manya gange nze nabukera Monica na nze mukyala Kibalama. Kibalama yabuzibwawo mu 2019 tuzze tumunoonya mu bifo eby'enjawulo era twasobola okujja wano ne tuteekayo omusango gwaffe olwaleero lwe batugamba tukomewo tuguwulire naye ekisinzo tumalamu amaanyi ti Kibalama y'omuntu omu ku be bawandiise be bagamba nti Kibalama taliiwo. Kibalama emabega Prime Minister yavaayo n'agamba amanyi Kibalama John Bosco waali. So kinneewuunyisa olwaleero okuba nti baleese ebbaluwa eraga nti tebalina Kibalama John Bosco. George Musi, munnamateeka w'abantu abaawaaba omusango guno, aliko kyayogedde ku kuyanukula kwa Ssaabawolereza wa gavumenti. Nga twajja wano nga tusaba gavumenti eweebwe ekiragiro nti ereete abantu bano oba eyogere gye yabaziika bwe baba nga yabatta oba eyogere gye bali bwe baba ng'ekyabakuumye mu busibe kubanga nga tugamba tunoonyeza ebifo ebiraba byonna byonna tetufunye kituufu ab'enganda zaabwe tebafunye bantu bano wa gye bali. Ssaabawolereza wa gavumenti oba gavumenti etaddeyo okwanukula kwayo ng'eyita mu birayiro bya bakungu ba security bana era babituwadde nga tetunayingira kkooti babitusaavinzeeko ku budde bwa kkooti bwennyini era balooya ba gavumenti ne basaba nti baweebweyo wiiki endala emu batekeyo ekirayiro ekyokutaano nga kitegeeza nti obujulizi bwabwe buba buweddeyo bateekayo ekirayiro ekyo nga bwe bategeeza kkooti. Ebirayiro bino okubiyitamu mu lukwakwayo beegaana nga bazze nga beegaana era ekimu ku bitundabyeko bagamba nti Kibalama n'eddamulira nga be bawaabye akusooka n'owokubiri tebabeerangako mikono gya gavumenti era bo tebamanyi gye bali wadde nga tumanyi nti Minister of Internal Affairs mu 2021 yateeka lisiti mu Paalamenti Honorable George Odong ng'abantu abo ne boogerako nti bali mikono gya gavumenti. Omwami Patrick Onyango omwogezi wa poliisi n'ayogera nti betukutte muli muddamulira n'olwekyo
tulowooza nti byakwegaana kwe tubaddeko. Era kikyatweta mu kkooti era n'omulamuzi alaze okubuuza nti abadde amanyi ensonga zino zaggwadda. Wabula ofiisi ya Ssaabawolereza wa gavumenti y'emu n'esaba kkooti okujongerayo obudde okubaako okwanukula okulala kweleeta mu musango guno. Ekyo tugambye tutegeezaako nti gavumenti bw'eneemalayo obujulizi bwayo mu wiiki emu gye basabye, ffe tujja bwanukula bonna mu nnaku ssatu zokka kubafe abaagala omusango guno guggwe mangu. Kkooti n'etuwanga 24 omwezi guno, tukomewo ku ssaawa 3 etuwa ebiragiro ebiddako okuwulira omusango guno, nga tulowooza nti kkooti bw'eneeyita mu bujulizi bwonna abantu bano ejja kuwa ekiragiro ekigiragira gavumenti eyogere baddemu basisinkane n'enganda zaabwe, balabe abantu baabwe, balabe amaami mwabwe, balabe abaana baabwe. So kye kituese mu kkooti. W'ebyabaana tukimanyi nti wiiki ewedde akuliridde oluvuganya gavumenti yateeka mu kkooti listi y'abantu abo abali mu busibe obumanyikiddwa n'abo abatamanyi gyebali betubaddeko olwaleero. Guno gwali mulundi nno gwakusatu nga listi yeteekebwa mu palamenti, kubanga twagitwakalawo mu kakiiko ka dembe ly'obutwaka palamenti aka Honorable Doyi, ne tugitwa Honorable Mpuga n'agiteekayo era gavumenti n'eyanukula. So gwabadde mulundi gwakusatu. Nabadde nnina essuubi nti kkooti olw'okweyadde ya ssaawa 5 minisita gyabaleeta abantu bano ku ssaawa 4 tugende tutereeza omulamuzi nti bannange omulamuzi betwetunoonya omusango gu tegukyagasa kuba abantu bafunye. Olw'okuba kkooti etuwadde nga 24 tulowooza nti minisita alina wiiki nga 2 okubatuleetera omusango guno tuguggye mu kkooti. Olw'okuba tusinga kwagala bantu baffe tetujja na kusaba gavumenti ssente ze tutasaanyizza singa minisita abaleeta nga ebbanga eto linatuuka. Abantu abalala bagambibwa okubuzibwako abantu baabwe mu kwogera naffe. Bino bye boogedde. Bamuwamba 21 November 2019 bamujja ku dduka lye wa Kisekka w'abadde akolera. Naye tubadde tufunye essuubi okuva oyo minisita Balamu lwe yayogera ne pulezidenti n'asaba lisiti. Abantu bonna babadde nga batugamba banaye mugume. Pulezidenti yasabye lisiti mugume, omuntu wammwe alabika gy'ali. Naffe ne tugumira ku ekyo. Naye kitwewuunyisizza bwe bagamba nti nate tibamuyina ate nga bakonfaminga. Omwogezi wa poliisi Patrick Onyango yakonfaminga nti John Damulira yakwatiddwa. Tuzenga tutambula wano buli wamu tetulina we tutatuuse. Naye kyannaku nti essuubi ligenda litugweraddemu ddala kati. Minisita silowooza nti alina kyagenda tukolerawo kubanga n'ekyokusooka asaba lisiti oledde lisiti zimazeyo emyaka 4. N'ekirala okuteeka omwami Joweru ku gundi nti amuwe lisiti ayite ffe abafamire kuba wetuli. Fo ky'okuteeka Joweru Ssenyonyi nti n'amuwe lisiti ffe abafamire wetuli atuyite atumitingi then alabe kye tumuddamu naye nga twagala bantu baffe. Ayaga kubanga tuzze gavumenti esaba amannya g'abaami baffe tubagawaddeyo ffe kennyini tugenze nga ku Human Rights tuwaddeyo amannya kati bw'aba yazzeemu n'agasaba kasita baagamuwadde. Ffe tulinze kulaba kivaamu kubanga n'olwolwo ennyini twadde tumanyi nti tujja kufuna abantu baffe n'omusango gye tugenda guwuliriza. Naye kitwewuunyisa okulaba mbu ate bafulumye ebintu byanjawulo. So ffe tetujja kufaayo ku ki kyonna kasita lisiti baazimuwadde. Kyetwetaaga be bantu baffe bwe baba nga tebaliiyo batuwe emirambo gyabwe tufune we tugiziika tumanye nti abantu baffe baafa. Ngenze namuyanja Mary mukyala wa Lukwago Martin eyatwalibwa ennaku z'omwezi 23 November 2020 baamujja mu katale k'e Bugoloobi. So lunaku olwo lwe baamutwala Martin balina n'omuntu gwe baakuba essasi naye lwakuba nti ekirungi nti Katonda yatuyamba yawona akyaliyo mulamu. Naye Lukwago gigenda kati emyaka 4 bukyanga bamutwala. Noonyeza buli wamu ngenze ku mapoliisi ag'enjawulo, ngenze mu bikwekweta eby'enjawulo, nkubi omulanga buli wamu wekisoboka. Noonyeza Martin Lukwago ambuze. So baadeserako n'omusajja mu mawulire gwe sitamanyi gwe sitalabanga nako ng'akileyiminga okuba nti Lukwago Martin, naye nze omwami wange gwe namala naye ebbanga nga mumanyi bulungi nga ne bw'omuntu esira nti enkovu eno mumanyi kuba namala naye emyaka 8. Martin Lukwago mumanyi bulungi nnyo kubanga nzijukirako mu mawulire omusajja baamubuuza nti olina famire, n'agamba talina famire. Nze bba wange yalina abaana 3, yalina famire, yalina abantu be.
tukoze interview nyingi ze batubuziza tugenze mu human rights tugenze mu police ezenja olongeze kujinja road ngeze police ya Bugolobi omusango bagumanyi bulungi nyo sina kye sitakoze matine nokwago bakola ki buli omu yali amayine bogende Bugolobi ku ground nobuza matine lukwago bali bamumanyi kwango unakule bamutwala buli omu yaliwo bamukwata n'abantu 10 ye yali wa 10 no ne that very day ne bali leasinga abantu abo nobo yagala omuku boku buya story bwe yali ngoze Bugolobi nsobola okukola ki okuwa omuntu oyo Martin Lukwago yali munansi wa Uganda yayina abaana yayina famire bannange abaana betaaga kitaabwe nange kenyini nali mukyala ogwe namala naye ebbanga gwe nali mpangadde naye ebbanga okutaali mwaka gumu myaka ebiri bane gavumenti tusaba ngaye mwagambye nti mugenda tuyambako mutunonyeza abantu baffe listi mwagifunye tulinda tuletera abantu abo tujja beebaza nnyo kuba tekina kyamaanyi kye tubeetaaza twagala abantu baffe bambi mutuyambe buyambi. Mubetaye mu lutuula kkooti luno mwe mubadde ne ssaabawandiisi w'ekibiina kya National Unity Platform David Lewis Lubongeya. Nkimanyi bulungi nnyo nti bano abantu 18 abasinga baatwalibwa 219 abalala 22 abalala 22 mu gumu famili zino ze mulaba zino obulumi bungi nnyo okubeera nga toina bawo toina tata okumala emyaka 3 okumala emyaka 4 kyana kunyo naye ffe tusazeewo okukozesa buli mekanizimu zonna zonna eziriwo mukimanyi bulungi twasooka ne tugenda eri akakiiko k'eddembe ly'obuntu ne tugenda mu paalamenti ensonga zino ne tuziswalayo ne tuziswala mu kkooti y'ensi yonna ne tuziswala ku bukiiko bwa UN obw'enjawulo mwatulaba nga tutwala information eno kakiiko ka UN Human Rights Museveni Kayamala n'akola ki nagala n'agoba wano mu Uganda naye tugezaako nnyo okulaba nga ne wano mu kkooti zino ensonga zikyukayo kubanga bana abantu si mizimu nga wangadde bwe yayogera bana abantu bali rio famili zaabwe zizino ziri wano mukyala Kibalama wali mukyala Damulira wali muganda wali bana abantu batwalibwa ensi yonna ng'eraba okiwulira kati mbadde ndaba bye bazeemu nga bya buswavu nnyo ebimu be bali bo bennyini baakiriza dda kati bazeemu era ne babyegaana era bw'osoma mu bye bazeemu era mujja kuba mu biraba naye nga tebiri munsa bagezaako okwegaana bana abantu bonna bonna okulaga nti tebabakwatangako newankubadde abantu baliwo nga babatwala abasinga bana abantu 18 so tugenda mu maaso n'okubanja bana abantu baffe abantu abamu ntera nnyo okulaba nga bagamba lwaki listi ezaasooka zaaliko abantu 10 era bw'olaba listi jeje odong mu biseera bwe yali minisita w'ensonga z'omunda internal affairs yaleeta report mu parliament bwe twateeka list yaffe list eyo ng'eriko abantu 10 abaali mu kkooti z'amagye mu unit disciplinary committees n'ebirala n'ebirala so abantu abo bagenda nga bateebwa of course abasinga n'ebisago abamu nga balina okudduka mu Uganda n'ebirala kati tukyanoonya bano abantu 18 tubuuza baalagawa twagala bakomezeewo era eri famili zaabwe mpozi ekisembayo kya buswavu nnyo tubadde tulaba oyo musajja Balamu ng'ayogera ng'abalaata ng'abalaatira mu bulamu bw'abannansi bwabannayuganda ekisooka bano abantu gavumenti ya Museveni yabatwala baba bamanyi tosobola kugamba nti oli yakutwala yawamba abantu baffe ate yeetaaga listi kubanga amanyi bulungi nnyo abantu baffe beyatwala naye era listi zino tubadde tuziwaayo bulijjo era last week mwalaba lopi yadamu naziteeka mu ku floor ya parliament kubanga ekisingira ddala ffe tukkiriza mu nsonga etambulira mu mateeka kaakati tulina minisita akwasaganya ensonga za z'eddembe ly'obuntu tulina minisita wa justice and constitutional affairs olina attorney general wa Ssaabawolereza wa gavumenti naye kati oli avuddeyo mu minisita w'abaana kati yayagala kwasaganya ensonga bannayuganda bakiraba batya ekyo ekintu simanyi naye era ffe tumanyi nti tutambulira mu lujimu yanakyemalira so tubawadde listi ne tubagamba abantu baffe bakomezebwewo abamu bali mu makomera abalala tetumanyi waki babasibira bonna bonna nga listi bwe mwaziraba tubabanja era twagala baleetebwe batwalibwe eri bantu baabwe kkooti yakuddamu okutuulanga ennaku z'omwezi 24 omwezi ogwokuna omwaka gwa 2024 okugenda mu maaso n'omusango guno.